Guno gwe mwala gwe Nalukolongo nga guyita mu bitundu omuli Ndeeba, Kabowa, Kabaawo, Nalukolongo, Mutundwe, Nateete ne guyiwa mu kitogo kye Busega ku lw'e Masaka. Wabula omwala guno gukulungudde emyaka nga guli mu mbeera efaanana bw'eti nga kino kitadde obulamu bw'abantu abaguliraanye mu matigga kuba buli enkuba lw'etonnya wabeerawo abafiira mu mazzi g'omwala guno. Leo guno omwala obunafu buli ku gavumenti lwa nsonga yagana okuzimba wano. Abantu bazze bafa luli wafaako abantu basatu nibadda nibatyamu omuntu omwe bamuteeka wali kosajjo waafiiriddemu omulala awo. Abantu bakyafa. Bafa atirengera kugulirimu kweri agutuuse. Kino kibaawo oluvannyuma lw'omwala guno okwanjalira mu batuuze olwo abateesobola ne bafiira mu mazzi wakati mu kulwana okugasomoka. Munnamutikwa w'enkuba yafudde emba mu biseera ng'ebula ennaku ntono okutuuka ku ssekukkulu abantu basatu be baagwa mu mwala guno n'emirambo gyabwe ne gibula. Musaasaana wano omuntu ayinza kumanya nti wano wenina okuyita naddala saidi ze eyo neeyeyeeyo ng'eyo ngaawo. Naye ku ky' abantu okufa ekyo tekibakwatako. Emirambo gyawera ng'etaano. Olw'okuba nti abantu kati bazimbye ennyo naddala waggulu eyo kati bagenda ne bafunza obukutu obwo. Tulina amakolero mu bitundu bino ebya wansi. Mukira agamazzi gayisa gya bubi nnyo. Kinajjukirwa nti waliwo ssente ezaweebwayo bbanka y'ensi yonna nga zaali za kuzimba mwala guno era mu biseera Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo we yabeerera mmeeya w'e Lubaga yatuuka kuva mu ntebe nga naye ssente zinaazeebooza ng'abalala. Kyokka mmeeya aliko kati mbeera ze Zaki Maula amanyiddwa nga Taata Namuli agamba mu kwekenneenya ebiwandiiko biraga nti ssente zino zaakwata makubo malala. Tugenda okujja mu ofiisi naffe tujja tumanye ssente gye ziri naye twagenda okusingana nga ssente tebaazirwa pulojekiti endala. Kyokka bo abatuuze bakyawanjaga olw'embeera y'okufiira mu mazzi g'omwalaguno buli enkuba lw'etonnya wabula mmeeya mbeera ze agamba obuzibu eggombolola y'Olubaga bw'ekyalina bwe bw'okunoonya ssente endala. So kati kusaba ya tuli mu kuddamu kunoonya ataani. Kitongole kiyinza okutuwa ssente tuzimbe omwala. Bafunye obuzibu bunene jjuuzi omuntu ali awo mu mwala tolina bw'omugjayo omugjayo nti nedda wamaze omwezi mulamu ekifo ky'okumugjayo n'afuna okumuweerero n'agenda mudwaliro ng'akyali mulamu bagenda otuuka nga yafudde. N'abamu ku bakulembeze b'omu bitundu omuyita omwala guno beebuuza ssente ezaweebwayo bbanka y'ensi yonna gye zaalaga era kyambadde sulayiti omu ku bakulembeze b'omu Kabaawo ayogera bw'ati. Tuwulira nti waliwo ssente ezaafuluma nga World Bank yatuweza ssente ezo okutuyamba okuzimba omwala ogwo nti tulina kabonero konna tetulaba. Mmeeya mbeera ze Zaki Maula abatuuza bwadde amagezi ag'obutatambulira mu mazzi ng'enkuba etonnya wabula bagirinde ekye. Enkuba bw'etonnye mugirinde ekeere amazzi gasobola gayita kubanga ekiseesino bwe ky'obuzibu abantu bwamu nga tomanyi gye balaga. Omwala guno guzze gwemulugunyizibwako ne bannabyabufuzi ku mitendera egy'enjawulo omuli Habibu Buwembo, Juma Kabootongo wamu n'abalala wabula bano bazze nga bakwatibwa ne batwalibwa mu budduukulu bwa poliisi. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukulumu.